Gwanga ilia Russia kati uluwa lele chigambo bachi mujemo na avayo na ayogera na kati ya chitofu ibi abade mu Amerika tuwa vidavye izana ayogede mpururu nti tuwa vidavye ambabia abadu sabakuru pati na kuogera mpururu tuwa vidavye ibi abade mu Amerika choka sibi ibi atu tuwa lide nye chisere chiri awe chinene nti tudao tukukute ude mchenga tutu nula tubi uli da kubanga ama uli de gabireta ayogera ye Putin kani tubi uli da ila tubi uli diza kubanga ama uli de gaine ngerije gabireta mu ngatoi inza kurowoza ntiovoli yao oyinzo kubie wala kakati mkubi uli da kwa fe netusikanga tuwe nseno ya Amerika chitibwa kubanga angabu enjo gede nze siye katikuno nganze enjo gede wano nti enseno etambuli lwako ebigambo bingi ebisalawo okubeerawo kw'abantu okubeerawo kw'obuntu okubeerawo kw'emirembe obo butabaawo twabadde tuyina okubiwa amatu tuwulirize ani ayogera wadde nga si nnyo ekyakyejjako nakandi Amerika eyo olw'obunene bwayo n'olw'okusalawo kw'ensonga bye yayogedde nga bitukwatako tugiwe ekitiibwa era bonna bonna abaavuddeyo ne boogera n'ebigambo nga bwe bitambula tubawe ekitiibwa era tubaagaliza situyinza kubalemesa kugandi tebogera ogusi mulimo gwaffe wewaawo nga tuyina emirimo mingi egy'okukola erasha gyetunuulidde gijitunuulidde so nno n'olw'ensonga eyo bano nga boogera ebigambo twabiwulidde naye tetulina gwe tuyinza kugamba nti ono mubi oba ono mulungi kubanga bonna basigala bakulembeze munda mu ggwanga erya Amerika choka nga tujja kubeeta agaje bujja omutendera gwe gunaatuuka nga president ayisemu yayisemu ekitufu osangenga tuyina okukolagana naye ng'eggwanga erya Russia so nno n'olw'ensonga eyo n'amaliriza ng'ayogera nti ajja naye nga waakiri waliwo omuntu gw'otunuulira noga nti kakati ono yagenda okukulembera Amerika n'owulira ngu osekamu muli mu mutima songa bandi badde bafuna omuntu ow'amaanyi abeerawo ku lwa Amerika fenna n'amala atukwasaganyiza wamu ng'ensi kubanga ekituufu ensi eno nnene kakati obadde osuubira okuba nti ajja kuvaayo n'ebigambo nga binene era bw'ogenderera okwogera okwo okumubuuziddwa bannamawulire ebigambo biwuliramu nga birimu ebijeregamuko mulimu ebikoona naye waakiri amaliriza ng'ayinako ky'ayogedde kubanga baali bamulowoozeseza baba mwogera baali balowoozeseza ensi eno nti teyina n'akagambo nakamu n'akatono oba oli awo ke yawulidde nga ensi itaano y'ababiri Donald Trump ne Joe Biden ng'egenda mu maaso kinajjukirwa nti ne gye buvuddeko emabega awo yavaayo kko ne bamubuuza ebigambo ebifaanana bwe bityo nti naye gwe nga bw'olaba akalulu ka Amerika bwe kafaanana wandyagadde ani ajje era enjogera gye yayogera ku mulundi ogwo mu mwaka guno wenyini myezi giyise mibale we bitandikidde okutinta n'avaayo n'ayogera nti ekituufu oba bw'ogamba nti nno Biden ono musajja bwali musajja mukulu bw'ajja ensonga zino ziyinza okubaako engeri gye ziggumira naye kale anajja y'anajja jjukira ennaku zino zonna obutafaanana na mulembe guli ogwaliko Donald Trump musajja mukulu wadde nga tebayombaganye nnyo kiri awo naye embiranye weeri mu ntalo ezijja zibaawo naddala olutalo olugenda mu maaso munda mu ggwanga erya Ukraine musajja mukulu Putin ebigambo si birungi nnyo era bye yandiyagaliza musajja mukulu Joe Biden ono gwe yagaa nti obaoliawo yabajja sibyandibadde bingi kubanga mu kwogera kwa Biden ye gye buvuddeko emabega yuyu nango olutalo olutandika abadde nga jjaga nti eggwanga lya Russia terisaanidde n'akamu n'akatono kukulemberwa musajja afaanana obutategeera nga pulezidenti w'eggwanga eryo kati aliko era ekyamazima ne bwe yabadde alayira jjo mu ggwanga erya Amerika tebaasanyuse nnyo era ebigambo omukulu bye yayogedde nga tebifaana omukulu wa Amerika olwaleero Joe Biden nga tebifaanana nnyo kuwoomera banaabiwulira munda mu ggwanga erya Russia so nga ate newankubadde nga yateekawo nti obaoliawo abajjaye Joe Biden abatunuulizi b'ensonga nabo bakimanyi kubanga ojjukirayo n'omulundi ogwayitawo okulonda okwasooka nga kulimu musajja mukulu Donald Trump oyo ebigambo ne biyitiŋŋana era ne bijjira ddala nnyo nga n'obujulizi babuyina
ndi omukulembeze w'eggwanga erya Russia yayina olukwe lw'okubbira oba okukwata oba okwenyigira mu kutabangula akalulu akali mu ggwanga erya America nga musajja mukulu ono Donald Trump ayingira mu bukulembeze nga n'ebigendererwa byali nti waakiri ono bw'abazze Donald Trump ayina engeri gy'ayinza okusigazaamu ensa mu ggwanga erya America okusinziira ku mukulu kanzigye mpe Joe Biden. Aho n'abatunuulizi b'ensonga ne baseka ne baga nti ono alimba gano makweka nsaamu gennyini kyayogera si kyategeeza kubanga Joe Biden ono newankubadde nga talwanaganye naye butereevu kyokka si banywanyi b'oyinza oga nti bali awo ba mukago ng'ate ono gwe yagezaako n'okubbira akalulu ng'ayingira mu sisitimu ey'obululu munda mu ggwanga erya America okusinziira ku biriwo yandibanga ye munywanyi we. Jjukira olwaleero ng'entalo zitambula mu nsi ez'enjawulo naddala Russia zeeyinako akakwate njagala okutegeeza nti musajja mukulu Putin ayina ebigambo bingi nnyo bye yandyogedde singa abadde aweereddwa omukisa ogwogera ku lutalo nga bwe luyinza okugenda n'obukulembeze bwa America obuliwo olwaleero bwa nnamukadde Joe Biden myaka 81 ate obaolyawo ng'abugeraageranyiza n'obw'omusajja ono w'emyaka 78 Donald Trump. Olwaleero Donald Trump mu byayogera ayogera tayinaamu yadde okuluma mu kigambo buli lwatuuka ku lutalo lw'eggwanga lya Ukraine n'eggwanga erya Russia anti yayogera dda n'awera nakandi n'amala alinnya mu bukulembeze bwa America kitwala ye essaawa 12 zokka bw'aba amaze okutuula mu ntebe ya America. Olutalo munda mu ggwanga lya Ukraine oluli wakati w'eggwanga eryo n'eggwanga erya Russia ne lumala luggwa kubanga obutafaanana ne Joe Biden byakoze yesi mweteefu teefu yadde okuteekayo omunwe gw'ensimbi ne bwe guba gumu bwe guti mu bweggwanga erya Ukraine lyegiriisize mu nsonga z'okulwanagana n'eggwanga erya Russia ekyo takisobola. Jjukira gye buvuddeko emabega katono ekibiina kye ky'abanna Republican kye kibadde kisibye ensonga z'okukwata ensimbi nga bwe zaali zeetemebwa America okuziwa eggwanga erya Ukraine. Kakati abasajja baakandaaliriranga n'okutuusa olwaleero tebannabako kinene kya nnyo kye basalawo ku nsonga ezo kubanga bano ababatunuulidde ababavuganya balabira ddala nga si kya nsonga okubanga beeyongera mu maaso n'okuwaayo ensimbi ez'omusolo mu America. So nno n'olw'ensonga eyo nga byonna obitadde ku bbali omukwano gwa Putin newankubadde ayinza obutagulagano atagwogera naye n'omuziba ayinza okukitunuulira n'omutaakiraba nti yandyagadde ono y'abajja olw'ensonga nti olutalo bwajja lugenda kukoma ate nga lukoma bateesezza bwe bateesa nga bw'omumanyi mu nsonga ze bwazikwata atandikira ku masaza n'ebitundu byamaze okuwamba ku ggwanga erya Ukraine nebimala bidde ewuwe so nga ate Biden si bw'atyo bw'alowooza alowooleza mu nsonga za kulwana mpaka nga Russia bagizizzaayo gye yava olwo Ukraine n'emala yeeyagalira mu bitundu byayo so nga ate era jjukira nti ekimu ng'emiziziko gya Putin ono olwaleero mu kulwana entalo z'alwana gwe mukago gwa NATO America gwekulembera naye jjukira mu bimu musajja mukulu Donald Trump by'alowooza kwe kubanga n'ensalawo ya America ku ggwanga lino oba ku mukago guno ogwa NATO egende ekendeera sinakindi abibagire mu ddala tojjukira lwe nakubuulira emabegaawo nti Donald Trump yawera n'amalajja mu bukulembeze omukago guno ayina engeri gy'agenda kyenkana okwagala gubenga Putin yagufunamu ennyo wakati mu kubajjako ensimbi America zeebavujjirira bwe abatavujjiridde babaleke babakube bwe baba bagenze mu lutalo n'eggwanga oba lya Russia oba eriringanga bwe rityo kale nno toyinza kulowooza nti Putin ayinza okusinziira ku bigambo ebyo n'amala awagira musajja mukulu Joe Biden y'abajja abange ebisigalidde n'ebikunukidde tunaabira ba wiiki ejja.